Ni amazi yagenda okujja nga ate enkalu nga temuli na mazzi bagenda okuddayo baleete amazzi ng'ebintu by'abantu bisaanyeewo olwekyo poliisi ku mulundi guno katugyebaze kuba banaakolanga ebirungi ne tugyebaze osanga banaakolanga ebirungi ne babanga basobola okutereza ekifaananyi kyabwe kakati badde esaba omukyala ono bambi w'omwana omuto agenda ye nyina muwana emitwalo gy'etaano omwana oyo omuto oyo omwana omuto gy'emitwalo etaano gigi omwana oyo omuto akankolako kagende ku mwana oyo omutobaani kulabenga maama abaako ne kyafuna kati kulwa abantu baffe ate abagudde mu njega eno ntudde emitwalo abiri kubanga agudde mu njega eno emitwalo abiri nagyakaasi naye ebitundu ebyokutumiza oba otegeka kino poliisi nekusena ng'ogenda bano bagaa sekirinya yaliifa yayinza kati mpeerawo mitwalo gigi n'abiri egyebe kale maama kati kulwa konsitituwa ensalo gyengenda okiyikirira mu lukiiko lw'eggwanga olukulu olwa 2021 eyakaweepe nosi naye otodde emitwalo 10 nagyojakaasi oyinza okulukira ali poliisi n'ekusena yasobye nkaasi oteekateeka kiro ngaye poliisi eteekateeka kirala kati kuba abatuuza wano abali mubeera embi nga temulina kyakulya tatewo emungi era wa mitwalo 10 nga mubazaawo enyo sokokwebaza olw'emisinde gye baakukuba ng'ena eddobola y'amazzi ogenda okuwabira emyala egiyingira mu bantu mukama n'akutaasa ne bagaana okuggalira neebaza katonda eyakulwanirira nti ebigambo bye balyoyogerako byali bituufu amazzi gayita mu bantu lwa myala era kati essaawa eno ekigambo kyekiru kituuseewo n'odduka mangu olw'enjege yakuddemu so singa libakwata bulowooza ebigambo bati baliyo bagamba ebyo ebintu byakulowoogamba bulijjo bwe bagamba bagamba sekirinya mwaba lyalimba naye olwaliyo mutegeza ensoba yekabatalimba ayaati sebosejja mwamba ti tweyanzeeke olwobugambo lwaliokiki nejjamba lyotuwadde ekwasaali abakozi sooka okuzaamu abazimbi abazimba.